Wetu jide kumpe onge ya lio mikawa president Professor Gilbert bariba seka Bukenya wangu ya tauni kansu ya kachiri Neku gombola ya kachiri mkulonda kuno kutajumbidwa nyo Weziwede saa kumine emu wabifabio na omulonde dobi badibi gadua elanga noku walobulu kutandise Gokubala tekuna bawo okulonda kwatandise mungeri ya chimpo wose mbitundu ebisinga nga bantu basokola mirimu gyabwe byebyo okwenda ibadde bya kika kya waggulu oluvannyuma lw'okwekalakaasa okwabaddewo ku lwokubiri olwa wiiki eno abasirikale bangi baayiriddwa mu bifo ebironderwamu Gilbert Bukenya alonze ku ssaawa 3 mu kifo kye Lwantama Naggulu ng'azeeka n'asimba mu lunyiriri olwo n'asuula akalulu kekyo kanaaga n'okwogera n'abamawulire bonna era olumaze okukasula n'alinnya emmotoka ye n'agenda No more trapping. Let me go and sleep. Professor Sawe? Eh, mazok bagalo. Eh, wachi akagamba kama professor. Last time you trapped me. Ate basinga kuvuganya kasita Bukenya alondedde ku ssomo lya Nampunge ku ssaawa 5 ez'enkya n'ayogerako n'abamawulire bw'ate. Eyolotaana tweviiridde ddala ku poliisi ebyegyeyisizaamu. Mukuba abantu kubanga yakuteba agents ate n'engeri gy'ebadde entiisatiisaamu nga enkuba rallies nga poliisi ejja n'ezigumbulula. Okulonda kuno kusitudde abanne mu kacho k'ebyokulonda okuva ku ssentebe wako yingine Badru Kigundu atuse ku ssaawa nga 2 n'ekitundu ez'okumakya. Mubane na balaba ziba nami ya ufuze, mubade mwa kuila DP Nobert Mao, saakono mbaka waka Kampala Central Muhammad Nsereko. Kigundu tegeza kusonga zebi okulonda. Era na yugenu kusonga rwachi, abantu bazimu sole sole. Tishiri mienyo mtuwe, nienga mirembe, chikisingo mbunji. Sisande o masika miguwa, kubila sisuli ya kuwa mbunji. Oluvannyuma lw'okulonda okwalobulu kutandise ku ssaawa 11 n'ekitundu era abawagizi bangi babadde balindiridde nga basaakanya buli kalulu ka mutu waabwe lwe kasomebwa Ebibadde byakava mu ggombolola y'e Kakiri ne Town Council biwadde abawagizi ba Gilbert Bukenya essanyu ne batandika okubuukira waggulu ng'ejjanze n'okuyingira mu kkubo n'abamu okutuulamu ng'eno poliisi bayegezaako okubakakanya. Mubimu kubibaludwa mu ggombolola Bukenya omugatta afunyewo obululu 47 mukamwate kasita n'afuna 23. Mu kitundu kye nakyerongose Bukenya Gilbert afunye 19.9 ate kasita Bukenya n'afuna 74. Ate Kiwande Bukenya afunye 10.17 ate kasita wa DP n'afuna 9. Ate ku Kakiri Modern Islamic Bukenya Gilbert wa NRM afunye 12.1 ate Bukenya wa DP n'afunawo 43. Ku Town Council Kakiri Bukenya Gilbert afunye 12.4 ate kasita n'afuna 3.2. Ebyo bye bimu ku badde byakavaayo naye ng'omusasi waffe asigaddeyo nga n'okubala obululu bwe kugenda mu maaso. Tusuubira okulangira obululu bwonna mu kiro ekikiisa leero wabula tukutegeeza nti bino ebibaliddwa si byankomeredde wabula okulangirira kugenda kulebwa kakyo k'ebyokulonda. Okusinziira ku bikyaliwo Bukedde TV okutegeeza nti Sulango omanyi nti Gilbert Bukenya abadde akyali bye banne bonna. Kurabu Kede TV, ndika zala buwana Patrick Mokasa, Nesulaiman Motebe.